Agayimba ko kali paka last. Atero simu yajja gundi eyo sinogani. Naye olaba kiseera ebisinga nti ennyimba ezange z'ennyimbe zirina culture words zibadde hook kati okyali ku paka last naye eri omulembe gw'abalasi. This is the time where you have to feel any bit of a word. Era omuyimbi yenna ayimba nga talinawo kigambo kijjukirwa kitegeeza toli bulungi. Waliwo ebigambo ebikusigala mu bwongo ekitegeeza. Kati n'obeera ng'omuntu babeeta Principal Job Kafeero waliwo oluyimba lwayimba Kampala mu kooti. Mazima boddeyo n'oluwuliza yembeera gye tulimu nti Kampala yeekyanga n'agoba abantu bikiiso. Abasajja balina message nti naye naffe kituyambe nnyo okuba nti okula n'ogamba yali ategeeza kino. Which means nti paka last this is the time kuba buli omu ali ku paka last naddala mu covid muno. You have to eat no matter what. Olina oba tokola ki. Eduka so fast. Eduka so fast now because buli omu kati olina okwogera ng'obisa omumwa. Kitegedde ekyo so nti nno nti abayimbi balina ebigambo naye nze I feel so blessed because ndoza yenza omu ku nnabbi alaba ebyobunnabbi bwange nenyumirwa. Bannange abampuliza mwenna oba abandaba essaawa zino amannya amatuufu mpitibwa Giria Fred abangi gwe bamanyi nga Rocky Giant. Rocky Giant yerinnya erya music nti lyasangulawo amannya gange ag'ekika nti ne bwe ŋŋenda ewaffe mu kyalo jjajja wange baganda bonna bamuta Rocky Giant naye nga amannya amatuufu mpitibwa Giria Fred. Ndi musajja mulugwala okuva mu West Nile be bayita Maracha. So naye nazaalibwa Ejjinja. Nazaalibwa ku River Nile ku Jjinja kyalo kye bayita Buziika. Era bwe nava e Buziika nga muzeeyi wange amaze okufa naye wa myaka nga 6 dda nnyo awo ne tusenga e Naggalama. Naggalama nakifuma kati awo Naggalama side kiva ku St. Joseph oba Islamic. St. Joseph nasomera primary then Islamic town mwe twashoppinganga naye ffe nga letubeerera emitala ng'osomesa omuga gwe bayita Matumbo okukyalo bakiyita Kakakala Kawumpuli. Omusajja Rocky Giant gye yava nti myaka gy'amabegako okuva mu 9 years. Ebyo ebinkwatako. Rocky ayigira atya music ono? Nze bwe nava mu kyalo mwegi emyaka 91 92 ate n'ensotolinga gye bayita Namuwongo Kisugu Namuwongo eyobeera mu Makinde East. Makinde East. Kati awo n'ensomera gye bayita Ekiwuliza Primary School gye nasomera ne Maria P7 that was 96. Kati awo ne music we yatandika from a school choir. Nali mulungi nnyo mu kukuba ebivuga ebyekinnansi amadinda ndingidi ngoma nganda ngalabi nti okuva olwo nenfuna obukulembeze about being a music prefect. Okuva ekisanya kye nayingiramu ku ssomero mpaka bwe naviiramu ku ssomero eryo. Era waliwo omwami nga bamuyita Kasiba nti was choir master. So byonna bindi essaawa zino ndayira. It's the origin of my life that was in the private. Ali commercial mutandikirawa. Okufuna mwaka sente. Ono muganda wange bayita Robert era gwolaba anfiirako. Be bamu kubasooka mu bidongo mu kibuga. That was in 96, 97. Biseera bya Emperor Orlando, Menton Summer, ne Rasta Rob. By then nga batambulira ku zi disco. Ate mpoza n'omuntu gwenzijukira ali Mad Tiger by then. Mad Tiger jaja? Kati nga yali ku kikosi ky'aba Menton Summer. Naye ye muvubuka aliwo by then. So that was 96. Waliwo club bagiyitanga Church View nga eri Kibuli Kisugu awo yali Kisugu. Then wabawo ne club nga bayita JK byonna nga biri okwo so kati. Kati nga muganda wange yebbaawo nsawo ku biryange okitegeeza. Ng'ate yavuga ebyuma ebyo so alina opportunity y'amaanyi. N'akuyingiza? Nalina interest okuva mu kyalo kuba ffe ng'ekyo twafiira bazadde baffe buli omu yali alina okunoonya obulamu bw'asobola okwebezaawo. So nze nali embeera omu nga nnyimba naye kyenzijukira kye yagamba Mad Tiger
Never junior players by the way. Maybe but junior players. Ayimba Sugar Mami. Kati nga bajja bo bali banene naye nga abagamba kano kaganda kange mu campaign mu microphone. So holding a microphone ya cordless. That was since 96. 96. Nenga nebe nyimba sibitegira just like to be there. 96 oyingira nani? Thanks VVD, waliwo Ragadi, waliwo Emprolando, Rastarop, nenga kabaka wa Milton Sama bamita Saba Pendwa, omutaka Milton Sama. Those are the times ngakuba ebyadda. Fena twayimbako kakongoli joge kikajo matu kanyuma. Ekibi kinti fena twatandikira tuli muyimbe kaya tamanyi. Buli omu yakayimba. So awo nali siri muyimbi. Naye nga nange negomba ensi. Then alina kujitambula nga omuntu okubeera nti okuze tolinda amatatu. Nga mu district ogenda mu kunyumirwa mpaka bekyatuuka mpaka mu 2000 awo netandika okuyiiya ennyimbo eziwandiika. So ate music ebiseera nga teri studio wabula nga mwenna mukozesa either you can use American tracks, the dubs, oba a Jamaican track rhythms. Tuzikuba nti bali kati we are so experienced nti fe twatandikira mu ngoma ez'amaanyi ezaddala ng'ozikuba ez'Amerika naye nga tomanyi mbu n'ensi erituuka n'egamba nti katuwulize ku bannayuganda nga bwe bayimba. So bekityo bekyali nti olugendo lwa music, me and the music it's a long journey. Nze nganze mu buzaalibwana bwange I had the culture of you know hip hop is about a dress code. Hip hop is a culture. Nga bugamba nti bano bambala bati nga bono gati Uganda bambala gomasi bambala amasuuti. Kati mu hip hop there is fashion, art and design. Netubamu ne graffiti, mulimu drawing. So hip hop are you very wide culture nene. So I was born with some of the cultures. Ndichanyambako ku diverting to be the musical the music type for the hip hop music. I am one of the Nizo utabajaji wanasonga jeli babaddeyo. At least I can be a father of hip hop. Sijaga banti ndijaja kubana ngi nabe nasanga kati. So respect it abisa accordance no music yono mumukuba music mwafuna kasente music what happened? I will say that nothing happened to me. But my time is confusing. How? Lumaba ni time ye. Because ngaje tuvude government nayo naje tuvudde mu cause nange nali negomba Milton Sama era nga bulaba omwana wa negomba kati. There's that interest no gamba oli yansingira. Nti by then it was not music for people to love you. It was not music to get money. It was something you do that is your love. It's a hobby. No government no kuyimba. Neka ate music always sent agenda okujja wode kuze ndi mukibuga I'm exposed in my ghetto life. Because from the city still I came into the ghetto life. Namungu you nazali gated that was the project time. The project yakajja. Neka ate music wadala kwenyingira mu osobola okwongera kati afudde Giant. That was the song I sang. Mimi nafikiri nitapata warafiki fiki didi upata warafiki itakuwa kitu fiti didi. Alafu tupige madansi kwenye style ya kibongo sio wongo. Wanawimba mu 2004. Muna English sio kuimba. Era still nga Uganda nabako appreciate nga kibaita hip hop world or hip hop style. Ntikate mabegeri mu 90s waliwo hip hop baita hardcore nga muri ba Sylvester and Abraham muri mu babaluko the squad abataka kati abataka mwalimu abantu banyinga ne chaga yali mu bataka okitegedde chaga wabataka naje baava nti la ensiwe betu nyiganyinga ojja kwekanga mu bakoze kyobala nti mu nyimba za chaga mulimu rhyme kati nga Baragadi bakola rhyme but not on hip hop that's for rhyming Uganda. Then in katinze bwe najja abantu bafunamu element ya hip hop. I want to be selfish. Nati nafuna nyo interest ya hip hop wa Tanzania. That was the revolution of
radio ye Tanzania bagitanga East African radio. Oba kitegedde. So kati ate nze wena peaking ennyo, being that I used to speak some simple Swahili, so nekinyamba nnyo okufuula music oyo. Kati I was very unique buli ku kibuga. Naye ate kati nze ngenda okuyingira mu time ezijjukira nti mu 2001 tuka million nga lesema makia. Ensi yonna ng'ewanika nga ne woba oyimba ki ovaayo otosobola. Omusajja yaleeta eggaali ye nti yaleetanga ng'omuntu alina okujja eri performance Bebekulu yekka ng'alina okukitegedde, then ova ku Bebekulu akanya ate ne Bobi Wine n'ayirya n'akagoma kati awo nga hip-hop nga tusobola kwogera kati ate nga balapa bagamba lwekitakuba hip-hop naye wagezaako rhyme nga zidduka speed era nga ondowooza ogoba abasajja era nagezaako kuba nti na list nkwata big game because for me muganda wange gye twali mu Dodoma nali DJ kati nga mmanya BPM egenda okukuba omuntu aze olaba ennyimba zange nti zirimu that groove of a BPM nti music mabega yava ku BPM nga eri slow eri 86 BPM music wadduka nti music na running up to 90 ennyimba ezange zonna ziri mu BPM 93-95 kati ate Camilo nakulaga nti aleeze music to 100 plus banange yali ayagala bakola ky'omusajja oba kitegedde so nga yagireega olina okuba ng'omanyi aleetaani awo kipepe oyo yali edduka bwetyo muganda wange owazi Jamila kipepe oyo yasinga okudduka lwansonga ng'edduka misinde emizibu gyali mizibu nnyo okitegedde nga Camilo bw'atandika olwedde aba atandise naye kati nze nagendera omwo kitwali nti nze nali ndiga mu nte oba kitegedde nti abiva maca endiga esobola okutomera ente neefa naye ate nze tomera nte zonna tesobola zaali nnyingi barapa bannange bagamba yosiipo for them they are believing in tracks western hip hop but me I believed in my music my whatever tukozeseko ku kino tulabe nga sibagamba means nga nkikola because I used to enjoy nze ndayira amazima sente ezembezezaawo ezikoze video zange zonna zinondeka ku stage no one has ever paid me to be at amaduka kadde buli ayimbe eriyo it's all about the love people showed me nze oli asobola okunfuwa emitwalo 5 oli asobola okunfuwa 2 so nze bwe tuwekoze ebyange ki ekyaliwo management tewalina management okukwatanga bevulu bakusasulenga ssente nti music yali competitive no si kunziba kati olwose nombuza ekibuuzo ekirungi nti music on yali so competitive in the way that nti bona ogende wa Chameleone nga Chameleone yagala oyinga Lion Island nga you cannot live a soul artist because bona ogenda mu Lion Island you are going to become a Chameleone oba kitegedde nze Jeff Chiwa yampitako mu Lion Island that was 2005 bansanga ku Lido ne bagamba akalenzi nga kakuba ne bagezako okunsika naye saafuna interest mu bo like no problem nsibiranga nyimba byange nti Chameleone nga alina okukwata big guy Professor Big Guy amuteke mu Lion Island to cover up the hip hop flavor era namukolera oluyimba olaba nkuyiseko toka nti music wabwe yabadde wa beef like oba kitegedde nti mba nkyali awo nkyetengeredde mukama nanyamba nenkuba mu 2007 nenkuba paka last naye ngalukijja nti against hip hop all stars bataka bikoze bitya nze I used to stand alone platforms mba nkyali awo wenti mba nkyali awo nezita Jeff yomu nga creating good life from Lion Island nafuna Moze Radio ne Wizo kati onaga atakole force emenyawo Chameleone ne banne bwe bakola simanyi locomotive ti eyo neereta eggaali yali nkambo eyo Jeff twali mwanjo nakenyina ngamba loki story kibi nze nemmanyi omuzannyo ogwo nemmanya kwanza nze Rocky Giant nalita Zamba bayingiza Zamba naye nga bamulese because Rocky Giant mission yakuba Rocky Giant okitegedde nti nga ekivulu good life kyeneebirako bwetogenda gendo yimbeko because bwoli bwewagana okujja mu bo ate balina lwafa waabwe oba kitegedde ekyo nakyo nenkikiriza kwanza nze nyimbira abantu nesigala nga nyimba nga obusente bwenfuna mu bushozi 18 ki oba kitegedde bwenzizaamu nenkola video nempushinga talent yange mu 2007 nempawula award Pearl of Africa Music Award
kuba was nominated in 2000 kuba balina program era Isaac Mulimba yakola nnyo bo balina love for the talent not for the music tebyali bya sente tekaya sente bakola naye still bano bennyini abanene abo the so called abanene Bobi Wine Chameleone Bebe Cool Message Semakula they sabotaged the Pam Awards zitumba ninga Pam Awards atwa platform eyaddala lero omuntu atafuna Pam Award mu Uganda obate wayimba tonnaba because zali zigatabe Kenya bawayire ne bajja muno zali kwalali nnyo naye kati n'olya musimanya Abitex ne yakuze ya award simanyi golden award ziri ki up to today era nze omukisa gwe nanti nno naliko ku award sezo nga bakugamba artist to watch era nzijukira mu Pam Award ezasooka emunyonyo Chameleone yawangula artist of the year nayimirira bulungi nnyo omugenyi omupya yali Chakachaka Yvonne n'akwata award n'agi dedicatinga eri Chakachaka his first award yeah nti music abadde watyo nga ati omuntu asika attention kinga ne kyagala akigaba ate kyanyamba nnyo nti bonna abajjanga at least nze me am around about olina okuyita kewa Rocky then you proceed but you cannot last in Rocky Giant because I am my own image tosobola kubanga Rocky Giant wadde oyita mu Rocky Giant nti nze music natuuka ne mukwasa omutonzi kuba ewafu teri muyimbi no taliyo n'omu okuleka mpozi mu bajjajjange eyo besaalabako naye bwe nagamba nti nina talent bwe mba nsobola ofuna ekyokulya yenze muntu atabaddeeko na sugar mami kunteekamu sente yenze muntu atabaddeeko na muntu yenno omuntu enangulio nga nziroki namuteekamu sente zange ndayira jangu waniko omukono okulaba nze nnwanye masajja nga Rocky Giant nze nyimbidde abantu nga bakyali mu Uganda abantu bagenze e Bulaaya they know Rocky Giant Uganda became so competitive kati music abaddemu okulwana beef music eyo season yetu gibaddemu kati good life yajja nakulwana bakubakuli namawulire bakubakuli Moses yali kabaka w'entalo ninga tenze amwe humble man I can't fight tuba tukyali mu zamba kati mu 2009 awo 10 nezeta big talent okitegedde muba mukyali mu big talent ogenda kwa musimanyi biga yakoze big music bali bafunye mutakanya Eddie Kenzo asikani afisika gravity walumbe zaya nga naye amunkubako zingamba tunuulira today I believe over my time tenatuuka nendaba ngeetuse because essaawa zino hip hop yensigo gyensize okuva mu nnyambala mu neeyisa mu buli kimu naye singa nakola beef owokulwana essaawa zino wanjiwulidde ng'owulira era nze beef gye nawulirako wano yali mu traka gye bayita huziku naye nagano giyimba konze abo baana nabo bakole ki bafune obudde banyumirwemu azi nabo bakole naye olw'okuba nti nno I was the elder of the style weevu yangu bampaka nendeeta nga I have to say something about who is who biki ebyakuleetera okujja muri hano embeera eno kiki ekyagireeta nti embeera eno nti ebiseera ebisinga being in a ghetto nesivangako mu ghetto byonna mbikoledde mu ghetto naye mu ghetto ebiriyo bimanyi nti you have a freedom to use anything to hype you to keep going or to downfall to keep the vibe ndize kyenebula kikimu nti music wange yenna okuva ku paka last season ze nyimba zonna abantu ze bamanyi nazimba ndi very sober muganda oyagamba wali kyokomba wadde ne kasimu zegane era omuntu agamba nti okijja nti abadde anywa agamba sure because nakikweka sakikweka naye nali sikikola nze mazima enjaga gyetandise okunyonyedde okuva mu 2016 juzi wano embeera we yandika ku kisenge bwekyo neŋŋamba nti music sikyasobola vuga boda nga buli omwaka kumanyi gweroki naye nga buli promota ajja akulaga ajja na mwana mupya buli muntu ajja apromotinga bano bonna bafefe busi bafikifa mayiba bonna Johnny Black bonna baana baze even the fresh kid naye nafuna management ddala ani gogenda okublendinga
nenga ate bagamba gwe kabaka gwosinga and which is okay. And then who are you going to fight? No. So kati ojafuna mu stress. Nofuna stress. Nefuna stress. Safuna stress ntino kipana gamba after obuzi erinnya lyange lyakabite lyansinga abalwanyisa Rocky Giant bamulemwa. Wabula abalwanyisa omubiri gwange nganza omuntu bo katika bawangule. Nenyigira ensi yonna gyenkulidde mu Uganda because I've never gotten any visa in a passport nali kuddeko mu Uganda. Okakasa ekyo ate kati nandikulimbi nesivangako mu Uganda nti kitegeeza yinze Munnayuganda original yinze mu Filipo original sivangako waka nga bagamba nti oyo Rocky tojja mufuna muzibu. That's the word. Rocky tojja mufuna because nti kizibu nnyo okuyita Rocky Giant as alone. Agenda gamba good life agenda genda e Bulaya. Olwo good life ngenda zamu. Wa hip hop. Nti buli sector badde bwe banagamba nti Kenza agenze Bulaya agenda genda ayina gravity. Okitegedde. Nti nze ggali yange nyitambulidde mu bwo. Enkokola nga zaali nyingi. Zikyali nyingi nnyo naye nti Mukama ayambye nti nti sawa zinali tukaba kyekino. So drugs zino yes. Nozitandika mu mbeera eyo. Drug nenzitandika ezo nti ekinyambe drug zenkozeseza lwakuba zona tuzita drug. But basically ekinyambe okuba nti nezudde kyendi munze kuba nze munze mwalimu omuntu asinga ku Rocky Giant ayimba naye nga ate nesibe nnyo ku Rocky Giant akola ki ayimba naye nti mukunywa enjaga because that is marijuana. Tugamba kuraba byenjaga ng'otabuseemu otabuddemu taaba ekyo bayita mix. Era kati ye trend eri mu ghetto zonna nti abaana kyebakola bakola batya nti ordering waliwo enjaga nga plain ngabawo n'enjaga nga azino otabuddemu taaba ebyo bayita embamba yeyo bulijjo gyempulira ebyo bayita embanga naye ate Mukama w'omwoza nti yanyama ate saagendako mu drug season eziri chemically imported ate kati ezakawunga kati ezo nga mwanyina zijja kicyanjiro ziyakozesa bibakozesa Kyutikaye yali kuki Kyutikaye yali ku gaali kawunga nani kawunga kakuba Kyutikaye nani omulala yali Kyutikaye Keko radio radio sijja kukulima nze bbanga kuba anyway zisaabe nnyo ku life kumanya nnyo radio nga ate Napoleon yali kuki yali kawunga yali kugunga nze muganda nze mbadde nze kabuumu era nze abantu nali nsembeddeko okubeerako nawazi in a good heart. That was 2016 yali Moses radio as him alone ng'omuntu era bwe mba ngenze good life nga ye muntu anyaniriza muganda wange bikiso ye yanjagala nnyo yalaba kingi Moses because Moses had a prophecy ng'alaba n'agamba kivuve kiti naye ng'ate naye abamulwanyisa baki bangi nnyo nti Moses nakola naye obuyimba bwe bayita nkyakujjukira naye nalumwa nnyo okuba nti yagenda tetukoze vidiyo ate n'ekyambuma lwansonga nti nze we nasirikira ebyange nkonze Mukama alimpa nga nagana okuba ne Kamiliyoni sibadde mu Firebase sibadde na Lagadi ate nyegatte ku good life era still nga Jeff Kiwa yalimu nga mpe music wakukuba nkokola ezavumbi zisanguleyo mu folder okitegedde playlist ebinaze n'embigaana ababuchamani bo bakuziba n'enjaga yaabwe era ojja kulaba nga okuyiya kwange kwonna bwonna ogenda mu nnyimba zange togenda feelingamu content yanjaga naye nti nze ekyanywesa enjaga nti ode nali nkoze it was my decision to live another life okitegedde nekoze after all kaliyo enjaga yange naye ate Mukama nyama nti enjaga gyenanywa ate nga si yakunzijako still nanywa enjaga naye nga I can reason the interviews then naye natuuka nga mu covid omwo nendaba nga ensi efunze nnyo kuba covid yatandika like nzi lunaku nasobola okutambula okuva e Kampala na bigere mpaka ewaffe mu kyalo Naggalama those are for the Kampala kisugu namu oba kitegedde so ne baganda bange kyabawamu okutanga toyinza kigambo nti ntambudde automatically abo batandika okufuna okutya about my life naye nze nawulira nga I'm very okay nina obusobozi obukola buli kyendagala
so nebijja bijjamu ne Buchamanyi okuba nti yankolako emize emibi nengamba kulinnya eryange nziro bijja nti bakyasobola okunkola bino kyova olaba nensirika sina muntu gwe nagamba about Buchamanyi yankola kino biki Buchamanyi twali tumukyalira bukyazi nga buno ogamba nti Buchamanyi ate Buchamanyi yali akasenga busenzi mu Makindye abayimbi bonna basanze Makindye nze nayingira Makindye oyo okuva mu Makindye East Kisugu bikoze bitya mu 2005 bwe nayingira Makindye nembeera ku Kereziya zone bwe nafunira n'awaali up to today Makindye is my village mumanyi nnyo ne bagulu life baze basanze because bava Nyanama 13 ne baluka bambuka ku lusozi era omuntu ya promotinga nnyo Makindye mu Kizungu that was radio Newizo abayimbi ne bakolaki kati nebuuza ebintu bingi kunze kansirike bagamba obusula bwe gukuwa empoza naye nakyo kyankosaako ku bwongo because nagamba kati nkoleki bukyakubira ki ekituufu era wange wali omukozi eki bukya sina kye namukola kyonna ndayira nange nkyakyebuuza oba bukya ensonga eyo bedde abantu kati kambaweeko how bukya attacked me Buchamanyi nalimba wa Mr. Wind wajjuka that was COVID time but you can visit any friend of yours that you feel nze nagenda nga mu Buchamanyi I mean mu ghettos naye nga ate nyina mukyula ekigamba nti sijja kubanga sina kyenkola wabula nga ngenda mu ghetto ne tulongosa konze bannange obukyafu muntu obutegedde clean up era ne babayinga ekintu ekyo ate nga bebandaba okwali bafuna amaanyi aluki yazzeeko nabakola ki jjukira kati abaana abali mu ghetto ate baana bato si be bali nze mbadde mu ghetto nga zirimu basobbi nga be bakyali baffe bakinaani kati ghetto ezirimu baana bato abeetaaga obuyambi n'omugamba ekyo tokikola bwoti kikole bwoti ekitakyali so ove wa Windi nve wa Windi olunaku luzali ssaawa nga 9 nentambula nempita ku saapulu bweti kola ekitegede ntuuka ku lubiri Buchamanyi n'eggaali yali mu mmotoka ye n'akamotoka kamu ke batambulirako kuliko bakyala bambadde ebyamagye nga tebakamuwa obukulu nalaba motoka kunsibirako mu kkubo that was hijacking ne bagamba wuno ne bagamba yingira I was polite ne nyingira ne bagamba tula mu buutu mwalimu Buchamanyi ne mukazi we ne family n'abaana kwa mumuleka atule ku ntebe n'entuula nze nga manyi osanga byakusala bikoze biti abasajja ne banvuga okuva ku bubiri awo ne bayambuka mpaka ewa Buchamanyi ne bagamba fuluma n'entuula ku lubalaza ngenduka nga bagamba tuula wansi then they became so serious ne batandika okungu olwobabuuza mbakoze eki busa ensonga gye wajja empulira ng'abuuza ekintu kimu why would you wish my kids dead? Lwaki oyagala abaana bange bafe? That was his question. Nga nange ebinsobedde Bukya nalagira abasajja be ne bankuba ne banjiira amazzi they tortured me naye nga mulimu ne ngamba ndi mu firimu bo bennyini ne bajjewo amasimu bwe bati nga mbalaba bwendikonze neze nemanya nti Bukya anoonya trend ngera bwe kyali mu music w'emabega owokulwana oyo okitegedde ne basooka baleka atuule naye olw'okuba nali mmanyidde okulongoosa ekyo kyo kyantaasa nnyo banange era nkugamba obuyonjo busobola okutaasa community work mazima ekyantaasa kimu ku Bukya asooka n'agamba tuula musooke muleke nangamba Rocky bagenda kukuba embooko 15 naye nga si mbooko manyi ebiti oba kitegedde nti bagenda kuba embooko 15 oba kitegedde nangamba tewali kyakola nankuba nimugamba Bukya onzita nze ndi muganda wo ekyo nzijuka nga Bukya namutunda amaaso nga Bukya nze ndi muganda wo ogenda kunzita naye nga alaba alinga nga as if is forced ng'alinga agamba oba nakimwisaako asini alina kyalaba nze aim ya Bukya was either to break my leg to become lame nti alina kyali afa naye Mukama nannyamba nanjogera ngamba ne mugamba Bukya nsobola okukulongosezaako wano akagamba okukakakakanya Bukya ako nagamba musooke muleke nga bakankubanuza ebigonga 14
Nenga nsobola okulonda balinga muno monna muzimbi nene enguma munze nendyoka nzira emmanju gye bali wakasasiro nendyoka nganya kasasiro pampa biki naye nga simulaga nti oba nnumiddwa oba kiri kyayi still be strong with the very very humble full omanye okubeera nga oli very humble word kuba is a ghetto something ali mu maka ge I couldn't react nengamba Butcher mukama wange maliriza okulongoosa mbadde nsaba kwelongoosaako okitegedde n'agamba kale nengenda emmanju nenzijamu engozi nalimu nenzooza nange nennaabako nenyambala naye nga nsaba kimu mukama nvano because nze nga nze mubongo banagamba these people what they are going to do they can even not kill me basobola okunkwata and they ask for ransom what wali wise bagamba guni twamute tuweeki tuwe sente ekyo kyajja mu bwongo bwange kati nga nina okupulidinga so nsobola okuba nti nvaawo nintambula nenzira ekisumi mugande nga nnuma kati natukanga mu geto nga mbagabanya buli kyankumi naye nga buli yankwata agamba tulumbe naye bagamba nedda temukola mumuleke temugenda nga ndi mu bulumi ate abaana bali mu geto ne banyiiga ne bagamba tulumbe oyo bukyakuba ati oyo mulema biki ne bagamba nedda temugenda kati we nabagamba temugenda nenze nembeere waka then after one day ngenda okulaba nga akavidiyo bakataddeyo abankuba abamu ne bagamba bayali muvi nengamba kati wano ddala njogere ki nyinyonnyole ki nensirika Butcher kennyini neyeekwata neyeetwala ku poliisi ekibuye nga yagala biggwerawo biki namugamba Butcher ng'oli muganda wange ntujja kubimaliriza nze lukijja nti bamanya muyango manyiza boba kosi DPC wani bagamba yero kino problem ne bampereka ne banzize waka ne bantikako amaaso okulaba watereka nze kye nageza kwe kugamba geto zonna bannaye mulekerawo okulwana mulekerawo okwekuba at least kabakome ku nze bawindi bonna ne mbagamba buli kye kyantambuza ennyo mu geto omwo kati awo nasingira okuva enjaga nti nga buli geto ekiri okuva ku makya mpaka kiro munywanjaga yammwe buno buliidingi bukampfaya bukumbucha kugamba ndabulamu bwendimu kati ntuka mu rehab nti Butcher bwe yankubeera nasirika muganda wange bagenda ku poliisi nze kuba manyi nava mu family ya kinako erinnya nze nalyekolera nze naye kakati mu rehab muganda wange bwe tutuuka ekali tufunamu butakanyi waka kubanga era omuntu omukulu yeyagaba era akakodo ke yakozesa kuba naye nayomba nnyo naye Robert ono mukulu tuyomba nnyo naye naye nga yalaba ngeri omukulu n'agamba muganda wange si bwali nga nkozesa ennyo nga okitegedde ngaobulamu nabuta if I can compare myself ti nali ntuse ku level ya Moses Radio no okwekyawa to believe in myself nengamba kyenkoledde Uganda akikoze mbayimbidde ebikoze bitya tebanjagala no problem nenkita kati nengamba nonza I'm living my life nga n'okuyimba kuntami naye ate mu process eyo nti nayimbanga nnyo nga buli kijja nkiyimba nze nina ennyimba nnyingi nnyo empya in covid nnyingi nnyo nti nafuna n'omukisa okola alubamu ennamba ekitegeere neba nengamba music tavunda Robert yakugamba tugende mu rehab Robert yankwata atwala ku poliisi naye bwe yantwala ku poliisi eye nagalama yennyingi naye n'abagamba ate tetwagala musiba waba twagala asooka abeere kwantula beekiddako kati simanyi oba yakikola atya ngenda okulaba nga director wa wekifo kino City of Hope Rehabilitation Center ne bandeeta politely kati nga nabo bamanyi nti kuba Robert abagamba bane muganda wange embeera emukyuseeko era n'abagamba okuva Butcher mane bwe yamukuba nze muganda wange simukolaki simutegeera kuba nze obusungu obungi nalooza nengamba Butcher ono nsobola okugenda mu magye nenkomawo nemusaanyaawo nengamba naye wala yagala mugendera magye
Kama nalabe ekyokola nga sikisobola. Nengamba ensi yonna tenkonyeko Butcher banyonkona kutya. Onkubuuta kuba ffe twagendanga wa Butcher nga Butcher ye muntu gw'ogulira akaveera ka lumono gamba ngenze wa rasita kamwetikireyo. Nenne onyanyi okubanga bali ku TV ne mukyalo ebawooza loke twamuwanga emmere twakolanga bwe tuti no. Newankubadde yali enkuba. Ate tonnangira kyompadde kuba mbasizze kulya. Akulangira ebituufu. Oba okitegedde byonna nasirika ne ŋŋamba Mukama bw'alituuka embeera n'ekya amazima galizuuka. But Butcher assaulted me, he kidnapped me, he attempted murder on my life. So those are 3 cases which I cannot handle myself. Era ekyabeerewo ng'akimanyi nti anytime, any day it will happen and justice will come for me. Nze siri mu music wabo w'okwekuba n'okukola ki. Butcher bali okugamba baana nywenjaga but please enjaga gyegenda okutwala muganda ng'ojja tutuuka nga tokyamanyiyo. Enjaga bw'ogiyingira kizibu nnyo okuba advance. Look embeera ebadde etya mu rehab ekyasooka okungumya kiri ekyo because ffe abayimbi tukkiriza mu bigambo slogans ng'omuntu anagamba fakalasi enze bwe natuuka nagamba this is a seat of hope. Ne badokita tebamanyi bakyayidike mukulu siina musawo gwe nawa buzibu nawulira nga wana abantu nagamba no wana abantu mbadde neetaaga okuvaawo kyokka ate abandeetabo ne beeraliikirira nnyo because it was through the police station. Okay. Kati abantu nga tebamanyi naye nze mukomera nasulayo omulundi gumu nensula nga nnyimba ebyangu bye ne ŋŋamba ndi mukomera enagala mu mubasibirako Bobi Wine ne Besigye akanyumirwe nti ebyangumya nga bingi oba okitegedde ate nga nekukomerero ninako background nti maama wange era naye bamutwalayo kuba taata waffe yamala okufa edde nnyo nga tuli baana bato n'agamba at least ono Fred ne mwanyina kanzireyo nabo nga bali abaana bato ne bagamba ne tutwala baana n'alwana nnyo paka ku polisi ne batwalamu mwanyina zanzirako omuto naddayo naye ejja yabeera ejjinja nze nesigala mama n'agenda nakyo nememore yajakonze ne mama bamulitako wano then I'm home so saafuna mukozi embeera ebadde etya wano embeera ebadde oba eri etya embeera ebadde wano nnungi nnyo nti natuuka mu mikono emituufu mu mikono emituufu okubanga ndabikako bwe nti wano mazewo emyezi 5 ku lulimu lwa 6 naye ndaba nga enjawulo oyinza okutagiraba ku mubiri gwange but mentally weri nti kyanyamba okuzulayo ensi omuntu gyotasobola kwezuulamu nti nze njaga sanyula kuba nti nanyumirwa naye nti embeera yansindikiriza tosobola kubeera mu geto mu ba Mr. Win n'ogenda ekamu kyangwa ki nga yembeera eriwo you have to join in okitegedde naye still goyinza okubeera kuba ne mu Bayibuli mulimu ekigamba nti mugende mu bantu mweyise ng'abantu naye temwerabira ki kyemukola kyemuli okitegedde nti nze bwe naagenda mu babbi sigenda bajjako obubbi bwabwe naye ate nze sijja kubba naye nga atembera n'abaki n'ababbi oba okitegedde so ebyo n'ebigambo beerawo nebikugumya nti nze bwe ngenda mu geto nja kunyumira katunyumirwa naye sigenda kwirabira okejja nti yaani ekyo kinyambe nnyo ate okudda mangu engulu nti abayimbi abatera okulemera mu drug addictions n'okuba nga bali so much affected nti bwayingira mu drug system nabanga tajjukira yayingira atya yali ani but it was a fantasy nti yagoye by a fantasy nti kunyumirwa so enjaga ekyasinza obubi mufe abavubuka kino kyo njagala okitegeere bw'oba okozesa ku buwunga ne bayita cocaine, heroin, brown sugar eyo enjaga first of all eri very expensive bw'ogiyingiramu twagala kulekera brown sugar naye nti ffe enjaga yaffe eno yannakyewundire yaffe eyo we can be rehabilitated and you gain back your senses tekyanyama nti zegye nali nkozesa waliko eno eyaffe ekyavu si yakyavu ey'obujjajja enjaga eyo sijagamba nti mbi sijajjifuma kuba sinza ensoso okunywa enjaga abayimbi bangi Bob Marley bakinaani naye manya lwaki onywa enjaga eyo awo we tuba tugenda awo okitegedde funa ensonga ze zikunywesa nti funa ensonga yekunywesa lwa nsonga obudde bujja tutuuka tofuna obuzibu ate obuteeke mu banno otandika obbala obuzisa bye bataalimu experience nti
nze family yange ngimenye nnyo omutima bukyanzaalibwa nga bo kalokita nnyo njaga naye ate sinza gamba nali sinywa njaga nze njaga nginywedde nnyo nemanya ensi y'enjaga kyeki naye enjaga ate nennyamba nnyo okunziriza ate obulamu okuddayo mu nsi gye nakolaki. Ensi y'enjaga eri etya? Ensi y'enjaga egenda kuwa confidence of living naye ng'ate you are missing something. Okitegedde nti egenda kuwa amazima nti ddala kyoli kyekyo oli wakabigolo kijja nti wayimba dda wamala naye n'otamanya nti ate omulembe gukuleka oba okitegedde ekubika akatambaala gwe n'onyumirwa nti kakiri eriko okugjawo akatambaala kunagamba naye kyenyweddeko kimala oba kankireke nti ate kati saazi eri tubadde mu muggalo guno covid bikoze bitya abaana fonna tuli waka okitegedde nze enjaga gyensinza okunywa mu nze mazima that is covid time. Covid ono ddala lockdown yasooka omwaka mulamba kuba yali last year mu April no mu March. Kati amwe natambulanga I have to walk to keep myself busy nga musoftware ensi esibiddwa endwadde mweri ekoze omulimu gw'amaanyi lwa nsonga nze ndabyeko abatakomyewo nga niwaba akomyewo n'ogamba nti kati saawa zino nze neegomba okuwulira kulimba lwa Jackie Chandiru okitegedde ate kyasanyusa nti nalabako cutika incidents ze zonna nali mukazigo nga nziraba ebyamutukako byonna naziraba naye ate era mu rehab ezo eziyamba abantu cutika ye y'omu ku bajjambe bandabako yajjawo nandabako cutika ye nga is a health man arizoninga nga nze nti eno rehab mukama waba akutaddeyo mazima tovaayo kyekimu omuntu osobola omugamba sigganye kunywa njaga naye manya eriyo ate kukuba eddala eddungi nga teriimu ki nga teriimu njaga oba okitegedde nti ate sijja kugamba nga sigendako mu rehab kuba kati essaawa zino obuzibu buli kufa abaana okuva ku myaka 13 ku myaka 19 ku 20 ate be bayimbi betulina nti obasooka ne bafuna background nti okunywa enjaga kwe kuyimba okuva ku mulembe gwa Bobi Wine nti vibe ogifuna otaddeyo si bwe kiri kati nze nkubuulira amazima omuntu ozaalibwa ne vibe yo naye nti nno group influence yekusikiriza nti oyiga biyigi tozaalibwa nabyo omwengo oguyiga bwizi sigala n'omuyiga njaga n'ogiyiga oba osobodde ogirwanyisa then osobola okuwona. Ensi zonna mbadde mu nsi y'okubanga bakuba enkokola ensi ya music owokulwana ensi ya music ey'okuyimba biifu yimbako olive makono bani naye this time nze ngamba tuli mu nsi mpya tuli mu nsi mpya y'okwegatta togenda kukola kintu omuwekka mu rehab muno bintu bingi byenjize biriwa mulimu amagambo because tubamu ne sessions ne meditation every morning. Program ebeera etya ya rehab muganda wange nali program etandika etya oba nawe oyagala kuwamu mitya omutwe gwange munafu program ya rehab ebeera etya Rocky? Program ya rehab etandika etya okuva ku makya paka gye bumalira nti program ya rehab ebeera bweti anyway simanyi oba wona naye eyawano ebeera etya terina njawulo nawaka terina njawulo nawaka era nze nebaza nnyo Mukama Katonda obutantwala butabika lwa nsonga butabika erina background of the name butabika nti ne woba kale oba kigere kyekikuluma ne bakutwala ebutabika so kati mu seat of hope it's really seat of hope nti we sleep nicely we have good meals balanced diet nti buli kimu kikusanga mu budde nti bo bakuwa keya okulaga nti no oli mulwadde wetaaga kino nti bakulabirira bakansala z'abenjawulo bajja every time ne bakuchecking owulira otya okitegedde badoctors botusula nabo nze simanyi oba Mukama yamala kulaba keya gye nina okufuna yannyambira ddala sijja kulima teri alinako obuzibu naye kirabika nti bwe neekonamu Mukama n'aŋŋamba nedda kankuyambeko nkulage so program ebeera etya mukeera kukola ki nti kati ku makya tukeera obukosera nga bukeere waka ne twerongoosa n'osenya n'okola otya oba okyalimu ebyo n'olyoka owulira kyayi yo layini tebulawo ebeerawo
nemudda mulayiri chai. Okay. Olumala chai. Batuwerako ebyokulusi chapati nesiko obulungi. Okay. Olusi nigati donuts nti ngera okukyusa obulamu si bintu bya nnaku. Then olumala okunywa chai obaisaawa 3 ne mubeerawo ne mulaba TV byonna tubiraba program. Byonna bitukola mu byonna tubiraba. Otyo. Then bwe mumalawo ssaawa 4 ne mugenda mu kibaita meditation. Kati meditation eyo ne mukubaganya ku sikufumiitiriza. Ne mufumiitiriza. Tulina library, tulina ebitabo bingi, Bayibuli, Qur'ani, biki. Webiri ayagala osoma musomazi quotation. Tibuva ku ekyo. Nja tulina mu free space for worship. Siramu mwebayi ne bagenda ne basaala. N'Abakristian abalokole banabo ne bakola ki. That is on a daily basis. It's not at a force. Wabulaba ng'embeera abantu yatusabeko tukitegeeza. Musaba. So mu meditation omwo ne mubamu ne sessions. Then akukansala wajja n'akubulya sessions n'akugamba like mulimu ebigabo bitayinza okulaga kati oyinza okuba nga onywedde enjaga ne bakubulira engeri eddagala bwe likolamu gye nasooka okuwulira simanyi CPZ simanyi okitegedde. So bwe mumala mu session ne muvaamu ssaawa nga 6:05. Then muyingira ne mudda ku TV abadda ku byuma mu gym ne mudda ku gym abazanya luddo. Eno gundi nga nnungi. Ekyo kye bayita nti omuntu ofuna rehab kitegeeza kuddaabiriza. Kwegamba mubeera mu rehab eyaddala. Mboye rehab okutuuka rehab ng'abantu basanga bakuba bulo. Kati bw'omala ekyo ogenda okuba 7 ng'emmere etuuka. Ogenda okuba mmere nga mulya. Olumala okulya ne muddira ne mubeera mu system emu abagenda okwebaka ne muwumulamu. Olumala ekyo ogenda okuba ssaawa 10 n'emu ogenda kuwulira chai. Nemudda ku layini nti n'ebyokulya bitutta. Okay. Nti ebiseera ebisinga olaba ng'embeera eri wano ate enkoba yetogikola ki. So, which means, Loki, are you okay? I am very fine, indeed very fine. Very fine? Very fine. Wabula okuddayo ku mulama ky'ombuuliza nti abaana beebaza okukwata nze mbadde... Bawulire ebiragalagala. Ebiragalagala ebyo si bibiyimba please. Ebiragalagala ebyo byakoma ku mulembe gwa Bobi Wine mu music ow'okwerimba. But this tuyimbe music azimba ffe bennyini. Oba okitegedde. Nti essaawa zino talent Mukama yagijja ku bayimbi abakadde abakulu. Then ate emyoyo gy'okuyimba ne giddira mu baana ki abato. So mbadde nsaba don't be misled. Enjaga yo si nnungi nga ddala. Njaga si nnungi. Sijagamba nti mbi nnyo ntetta. Naye ate ekujja ku mulamwa. Unless ng'osazeewo nti kati essaawa zino nsobola okunywa enjaga n'ogyenywera at your will and at your wish. Naye okiba nga kiri mu group influence. Biveeko sikuwa ddungi. Wuliriza nnyo bazadde bo. Ne oba oyimba ng'ofuuse omuyimbi. Bwaba ofuuka omuyimbi kitegeeza family efunye serebu. Naye bagenda kutya. Naye teweerabira nti oli mwana wa taata na maama. Olina ssenga kojja balina abantu. Abayimbi bagamba mbu enjaga eno oba ogenda ku stage. Enjaga eba nnungi ku muyimbi ali established. Kuba ebyaddala tosobola kuyimirira mu bantu ng'ebusaabala. Abantu buli mu bantu 300. Okitegedde. Nti ekyo kiba kyawula. Teri bayimba nga bali ku nakyo. No bangi abasinga si bwe yayimba ku stage enjaga. Okitegedde. Enjaga yote. It's not a must nti buli muyimbi olina okunywa enjaga era ntigyokozesa ku stage. It's not. Ekyo tekina we kyawandikibwa wonna. Okitegedde. Byebimu ku bintu bye weekonako mu nsi ebirimu nga it's a pavement kyeweekonako. You can jump it. So wakyekonako wakkiriza. Enzina kyekonako ne kitammenya n'ekitegeera. So omuyimbi ali eyo muganda wange byesonyiwe. Byesonya ddala ku mulembe guno gwa 21 century. Santuli clean. Tuve ku mulembe gw'abakamiliyoni emyaka 2. N'osigala ng'obeegomba enjaga mutuginywedde mu myaka gyaffe egyo. Okitegedde. Nebase batate banywanga njaga. Nigisa ate bo tebaali. Generation eti yanywanga njaga. Kikibanja ate kati ze nnyimba zaffe mwe tuli mu kwoza. Tulowooza mu nnyimba zaabwe mu nneeyisa zaabwe eri ffe abali ku lugendo lw'okuba tuyimbira abantu. Okitegedde. So kati essaawa zino ffe njagala tuyigira njagala nnyo sanyukira music fraternity yonna eriko essaawa zino abantu nga Bafefe Busi, abantu nga Fikfa Maika, John Black, bakina Chosen Becky nti ogw'omugigi line eyo gimanyi mpaka mu bashiba. Shiba, Spice Diana,
Cindy Sanyu, aba bantu kati baholdinze industry eno without Chameleon, without Bobby Wine, without Chameleon, without Bebe Cool. Okay. So we can run that thing ngeje tulimu. Tutondewo ate kati ekirungi. Okay. Okoze otya gundi bill. Nawulira muganda otuliya jja bakubanja byagwa. Tebiyinza kuggwa lwa nsonga. First of all nti nze wano akamalawo emyezi 5 mputta ogw'omukaaga. Naye kuwamu ku budget yawa ntonotono nti buli mwezi tusasula ekyenkanankana obukadde obumeka obubiri. Ekitegedde sigenda kulimba muntu nti twagala obukadde 10 bikinedda. Nti essaawa zino ze family yange terina wadde ekikumi. So guno mulanga gwange kugenda eri buli omu andaba mu nsi yonna. Whoever is my good friend, my good fan. It was just a life journey. Endetedde kino. Naye nina kyebayita bills of the rehab. Because the rehab yo enkozeeko okuleeta obulamu. Naye ate nza kundika kumala gakola ki? Gagenda. Nti mmanjibwa wakati w'obukadde 10-15. Ebbanja lye nnina wano nze bukyambawo mu nsi ndoza kyekizibu kye naakafuna bukyantandika kuyimba. Banja lya bukadde. Nze simala gasaba mala biki. So n'ekirala nti aye tuli mu COVID. So please manyi tuli mu nsi eyeekutte. Naye nze kyemmanyi nti ssente ezo bwe basobodde funa buyambi era si kibi. Naye era nkyali wano kuba nze nawona dda naye tukyali endaala. Olina kanamba omuzira kisaali eyo? Ngenda kusomera enamba zino mukwano gwange gwali eyandaba ali mu nsi yonna abali mu America diaspora bikoze bitya. Nze manyi nayimbira abantu abavadda mu Uganda kati balina ku ssente. Bali baganya okumpa ssente ku bucha bwe yankubye. Ne ngamba no, sigenda kuddira bulumi bwange ate bukwata mu ki ssente. Ate bamukama wandeeta mu mbeera ya rehab ate kati neetaaga ssente. So essaawa zino siri mu kusabiriza wabula nsaba munyambe nti yalinga ebbiiru nkomewo ntereze music. Some enamba. So enamba gy'osobola okunfunyako eri 0774 66 92 67. 77 what? Ngenda giddamu eri 0774 66 92 67 oba 0755 22 37 81. Bwemba nina account njagala biyisa mu banka. Oba yagala biyisa mu bank account number eri 044 044 10 18 14 028. Erimanya gani? Enamba erimanya ga Aluma Robert Uganda wange. Bamuta Aluma Robert. Oli gwe nali naye. So nsaba gwe naye nakyo osobodde okunyambako firi. Ebbanja linaakasooka okufuna mulamu bwange. Naye ndi mugumu nti nze nina abantu bange abanjagala. Abandowoozaako. Mwebale kunsabira ndi mulamu bulungi. Very steady. Musically fit. Musically. Nti ate kati ndi mukuza bazzukulu. Nakuza abaana bange ne bakula. Nze bafefe busi be baana bange. Kaya ate bw'onodda ku Filista. Fresh kid. Kuba bakuba hip hop. Bakuba hip hop. Lwansonga nze hip hop ono saamukotogera. Namuta nimugamba atambule essaawa zino kati music aliwo. Bakoze kolabo ne barapa bonna which is very okay. Yes, nenze nsaba ennugu gwe mu kuyimba. Tuwagira abaana nga tubawa advice bayimbe bulungi. Tubajje ku biragalalagala please. Tebigenda twongereyo myaka 10 ate nno nsimbi yeetaaga abantu abalina obwongo obutegeera obuli soba. So please twewale nnyo ate ogenda mu zirihabu bantu bangi oba batuzza obulamu nti ddagala lyakosa lya maanyi likirininga omusaayi bingi nnyo nze bankoze okwankubuulira. Oli steady? Very steady. Njagala okwebaza abasawo bonna abankozeeko abadirekita b'ekifo kampani yonna security nti tuli very secure. Obukulembeze bw'abayimbi bukuyambyeko ku kintu kino? Obukulembeze bw'abayimbi bulimu ebintu bingi nti saawa sinza gamba kibiina kino. Nze ekibiina kye mmanyi mu bayimbi ekyendimu nganze lweki. I was in UPRS
era usente mbabanja nyingi sifunanga nayo I don't know. Okay. Nene tufunamu kye bayita WUMA, Uganda Musicians Association. Ekyo kye kibiina nange kye mmanyi. Era nkuba omulango by the way bampa ne ku ssente olunaku ze ssente zokka ze nnakwata abawuma be bampa ku ssente mu ssaga ya butcha ne bagamba Rocky konza bambi ne bampa ku ssente bagamba Rocky tulina ke twakuŋŋanyiza bampa emitwalo 3 era ne ngamba okuva n'olwo ndi mu kibiina kya WUMA kye kibiina kyokka ekyabayimbi kati mwoli nze mweri ne simanyi anti waliyo ekirala Superstar Association tonna bitegeera nze nkubira kye mmanyi ate kati ekibiina kiyinza kuba ekiganga nzirogejja nti sikimanyi olwedda akaddiidde mu